obwakwa wa katikiro mukwebaza owekitiibwa Mathias Mpuuga Stockholm Sports Arena leero nga 21 June 2024 mbatuusaako okulamusa obudde obwakabaka wa Buganda wamu n'obwange mwebale kujja ku mukolo guno omukulu ennyo mu bulamu w'ekitiibwa Mathias Mpuuga. Ekitiibwa Mpuuga yayampita ku mukolo guno emabegaka awo era nabadde wakubeera nammwe kyokka olw'emirimu gy'Mpuuga egitatateka nesanze nga ndimereddwa. Bwentyo nensaba Oweekitiibwa Robert Wamwansibirwa omumyuka w'omukulu wa Katikkiro era omuwanika akiikirire abatuuseeko obubaka bwange. Okwebaza Katonda kibirira ddala ku byawandiikibwa mu kitabo ekituufu. Mwetulabanga abantu abawera nga beebaza Katonda olw'ebirungi byabatuusaako okugereza abagenge abali ekkumi omuli yekka eyaddayo okwebaza abalala omwenda tebalalabikako. Waliwo ne Hana naye yeebaza okufuna ezadde Soka ne Daniel Dawudi ne bwe yafiirwa omwana naye yeebaza webaza Katonda olw'ekyo. Awo nno nebaza Oweekitiibwa Mpuuga okusalawo okwebaza Katonda olw'obulamu bwamuwadde ate ne byonna byasobodde okumukozesa omuli okukiikirira abantu mu palamenti y'eggwanga okukiikirira n'okulira oludda olwawagala gavumenti ate n'owakamisona gwaliko kati mu kiseera kino. Oweekitiibwa Mpuuga omanyidde bbanga mpanvu obuweereza bwe obw'olwatu yabutandikira Mengo Ssaabasajja bwe yamuweerera obwa minisita okukiika mu lukulu lwa Buganda n'okutuula bukiiko obw'enjawulo. Nalondoola nnyo emirimu gye bwe yali minisita omubeezi ow'abavubuka anti nze waminisita bwange obujjuvu gavumenti ya Kabaka bwaliko ekiyuyi eky'abavubuka. Emirimu yagikola bulungi era n'abunga nnyo abavubuka Kabaka yali awadde omulembe gwe okutambulira mu buufu bwannyinimu. Bwe yasobola okwesoka ebyobufuzi n'okwesimbawo mu kulonda mwaka wa 2011 saasooka kukyagala nga ndaba akyali mutono ddala kyokka obukiiseme mu palamenti okuva olwo okutuuka kakasi busosobaza nnyo ebyetaago ebya muntu wa bulijjo. Bwe yali mu kifo ky'omukulu w'oludda oluvuganya gavumenti emirimu yagitambuza mu kifaananyi ky'ebyo ebyali byetaaga okutereeza mu nkola y'emirimu ya gavumenti. Obwakabaka wa Buganda bwe bumu ku bagabana obuweereza bwe. Bwe yali minisita omubeezi w'abavubuka ate bwabadde mu byobufuzi ebbanga lino lyonna yeegaananako na mulondo ate n'obwakabaka bwonna okutwalira awamu ganjiddemu. Bwe yali minisita omubeezi w'abavubuka ate bwabadde mu byobufuzi ebbanga lino lyonna yeegaananako na mulondo ate n'obwakabaka bwonna okutwalira awamu ate wadde sirina lukusa kugerera kereziya
Tuyasekefe, nanda kusama sikukenu yimbe, chikwa chabu ganda.